Bwe muliraba nga nkoze vidiyo nga nduba Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine taggyeeko Museveni kimu, munvumanga bye mwagala, naye nze nkugambye olwa ennaku z'omwezi 6, omwezi ogw'omukaaga 2025, muzzukulu wa Gayira ga Julia, Robert Kyagulanyi Ssentamu simubanja. Lwaki simubanja? Njagala ondeete mu byafa by'ebyobufuzi bya Uganda nga Museveni ayingidde mu 96, eyali atadde Museveni ku bunkenke n'atuuka n'okumwogeza oludikya mu bannabyabufuzi abadde mu Kampala taliyo. Ani yali aleeseko Museveni atuuka omuggyako obuyambi mu nsi yonna amuleete? Ani yali aleeteddeko Museveni muteekako sanctions mu bannabyabufuzi mu Uganda omuleete? Ani yali aleeteddeko Robert Kyagulanyi, ani yali aleeteddeko Museveni okutuuka omu atege bbomu, awambe, ate atulugunye, akyuse ne ssemateeka? Ani munnabyabufuzi yali akimuleeteddeko? Taliyo. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati gwali eyo ate ng'olwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu, ogamba oli mu opposition, oba okolera ani era kiki oba oyagala? Buli kimu kyonna ekyetaagisa omusajja akikoze, naye omusajja mumuliddemu olukwe, kubanga mmwe yenkola eyammwe kye bayita enkwezenge. Ye muntu abeera ow'ekirumira mpiyi bbi, muli ndyamu namuno ndyamu, nga tasobola kusalawo. Nze sikolaga namuno ndyamu namuli ndyamu. Mujja omusajja n'abawaanyi na buli kimu ekyetaagisa, ng'alina essubi timugenda kukwatagana muggyeko Museveni. Ekiro mubeera wa Museveni nga mugabana omusimbi, ne mutandika okubega okuva ku foot soldier asooka mpaka ku president, mubega nga muwayo information, naye ng'ate mugamba nti mukolera nkyukakyuka. Mukolera ani omutuufu? Era muga nti omusajja mwe mugenda okubega kyabwe ne muwayo information, oba ne muva mu nkyukakyuka ne mudde wa Museveni, mukola ebibiina ebira, muba mukolera ani? Kyenkubuuza. Era mwagala Kyagulanyi akola atya? Abagiremu mpala, ajja ku City Square bagambe nti mukambwe nnyo kiki? Ndi disappointed nnyo. Obufunze, president yayimba oluyimba nti omutima gumenyese. Omutima gwe gugenda gumenyeka mpola mpola. Lwaki gugenda gumenyeka? Gumenyesa olw'ensonga eggwanga lyaffe abasajja balifutubaddeko, balitwala nga bennyini. Museveni bakozesa okuwaayo eggwanga lyaffe be Bannayuganda bennyini abataliiko kibuuzo nti gwe osibukawa, ozaalibwawa, kitaawo yaani, ennyoko yaani, jjajjawo yaani, aa nga bano balina ensibuko, obukwate byonna, nga Bannayuganda tebaliiko kibuuzo. Eggwanga lyaffe balikwata, balikuza Abanyarwanda, batwala eggwanga lyabwe. Kyekisinga okunnuma, buli lwembeera awo nentunula nga ndaba tuvudde mu byobufuzi, tuli mu occupation, abasajja batwala eggwanga nga Bannayuganda bagulibwa obusente obutaliimu okuwaayo eggwanga. Bannayuganda, mumanyi kye bayita eggwanga? Bannayuganda mbabuuza, mumanyi kye bayita eggwanga n'okubeera Munnayuganda? Ani atakimanyi nti Museveni ne banne si Bannayuganda? Nkubuuza, kummwe mwenna, ani atamanyi history wa Museveni ne banne nti si Bannayuganda? Njala kubuuza gwe mukwano gwange, akeera ku makya Museveni n'akuwa ssente osirike ove ku byobadde oyogera. Byobadde oyogera, bwe bakuwa ssente bakukyusa, bivaawo. Baba babikoze, baba tebabikoze, gwebawa ssente okyuke oleme kwogera ku nsonga ezo. Ssente zebakuwa zaani? Mbale nga nti ssente zamuwa musolo. Gweokimanyi nti Museveni si Munauganda, as well Janet, bonna basali musale ne Muhozi waako ne baganda bonna si Bannayuganda. Abasajja bali mu gavumenti bonna si Bannayuganda. Bwobadde mu kusaba kw'omwana wa Francis Baba olwalo, tunulya ffenna figure zonna ezibadde mu kereziya Namirembe, ezibadde mu kereziya Lubaga n'ababadde Lugogo bonna, ogenda obakolako research nga 80% si Bannayuganda. Naye mukkiriza abasajja bakole politics, jango politics, babawe ensimbi, muweyo eggwanga ly'abajjajjammwe lye baalwanirira okuva mu 1900 n'okutuuka olwaleero olw'obusente. Muganda nge, teri sente mala. Sente ennyukuta, ennyukuta teziggwayo kuwandiikibwa. Nga bw'ozinoonya ng'oli muvubuka, ne mu bukadde ojja zinoonya. Naye tunuulira nnyo eggwanga kubanga y'ensibuko yo. Abasajja bano bagenda twala eggwanga muli mu kusinika binnyo. Abasajja bagenda twala eggwanga nga muli mu kulyankuzibwa. Temulina emugenda kudda. Ssente bakozesa ssente za muwa musolo, zebayisa mu supplementary budget, gye mu supplementary budget, zebayisa mu parliament, zebali mu kubba okuva ku musemu ministry ez'enjawulo, ssente zebali mu kwewola okuva e Bulaaya, ssente zebakozesa okuba mu bannabyabufuzi. Bajjajjammwe ne bakitammwe abaafiira mu lutalo lw'ekinaana e Luweero muba representinze mutya? Gobadde okimanyi nti genocide yali Rwanda mu 1994? Bw'ogenda ku bijjukizo byayo, bakyabakumira ebyoto ebyaka omuliro 24/7 okuva mu 1994 okutuuka olwaleero. Gwe ekijjukizo ky'abajjajja be ekiri e Luweero kakumira ludda, waliwo abakumira omuliro nga n'amagumba gennyini bagatunda bagajjawo, tegakyawera. Mutegera lunaku ki? Mutegera lunaku ki? Genocide ya 1994, abasajja abattibwa mu genocide 19 nakati bakyabakumira ebiyitirirwa omuliro, negwe jjajjaawo. Ka video nkajjemu wano, sorry, nkajjemu wano kuba mbadde sikeetaaga, naye ate nyinza okulaba nga kankutte. Genocide ya 1994, ebifo ebattira abantu gye babikuŋŋanyiza, bakyateekawo omuliro, bakyakuma omuliro okulaga abantu bano. Naye gwe jjajjawo gwe battira mu Luwero Triangle, gwe batattira mu north, gwe batattira mu east, gwe batattira mu west, be battira mu central mu Buganda. Lwaki mulya ssente z'abasajja bagwira nga mukimanyi nti abasajja bagwira? Mwenna mukimanyi nti Salimu Sale ne banne bajja tebalina dde ekijiko ky'ettaka. Balina almost 70% ettaka lya Buganda, balina almost 60% ettaka lya Uganda. Balijja luddawa? Gwonookera ku makya nga tomunda byabufuzi ne bakuwa ssente n'ozirya n'osirika. Lwaki mulya mu nsi y'abajjajja mu lukwe ng'ate okimanyi bulungi omusajja gw'okola taleka bujulizi era agenda kutta? Wallahi, ndi disappointed nnyo. Mwenna abeeyita abali mu luvudduuddu oluvuganya gavumenti, nammwe abali mu NRM, mulemye okusooka okufocusinga. Museveni tali mu politics, Museveni ali mu occupation ne banne. Bali mu 50 year to master, bali mu 50 year to master plan, almost egenda mu 80% okumakiwalinga. Mwebase bino ebigo bya leero bigenda baka byamaziga. Lwaki ngenda bagamba olwaliro? Nze Robert Kyagulanyi Sentamu aka Bobi Wine simubanja. Oba jjeeko Museveni oba tamugjeeko, Mr Robert Kyagulanyi Sentamu aka Bobi Wine sikubanja. Ono bamuyita Lumbuye. Oba ojjeeko Museveni oba tomugjeeko, sikubanja. Lwaki sikubanja?